kubalaza ya sabiti eno akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina kya FDC Boniface Toterebuka Bamwenda yalangirira ng'okulonda munda mu kibiina okw'okubyalo ne kumiruka bwe kutandika olwaleero. Oluyo olulimu omwogezi w'ekibiina Semujunganda, ssentebe w'ekibiina Wasobirigwa, Lord Mayor Erias Lukwago nabo balangirira nti okulonda kugira kuyimirizibwa olw'okunenengana okukyaliwo mu kibiina. Ate n'oludda okuli Pulezidenti w'ekibiina Patrick Oboya Amuriati ne ssaabawandiisi w'ekibiina Naddala Mafabi balangirira nti okulonda kwa kugenda mu maaso. Village structures start on 21st and it is a command by our constitution. Era olwaleero Medi Musa tutegeezezza nti ye ssaabakunzi wa FDC mu Makindye atugambye nti yakedde kugaba bikozesebwa mu kulonda mu kitundu ky'atwala. Wabula tutegeezezzaawo nga bwe bafunye obuzibu n'enkalala z'abalonzi. Regista ze twateekayo bamemba abamu baazifiirinze ne ziggwawo. Era we njogera tutwala regista ndala. Okulonda okwabadde okw'essaawa essatu wamu tukwongezzaayo ne kuba kwa ssaawa mukaaga. Bwe tuvuddaawo naffe ne tutalagako mu bitundu ebitugambiddwa nti babadde balonda. Tusookedde ku kyalo Spire mu muluka gw'endeba mu divisioni y'e Lubaga. Olutuuse batutegeerezaawo nti baamaze dda okulondamu. Okwadde kuwanika mikono ne balondamu era ayiseewo be tuwandika ku zino empapula wano. Kyobola nkuteko ndeeba ndeeba balonze abakiiko abakulembeze baabwe. Bwe tubuuzizza omuwendo gw'abantu abalonze okusinziira kwa regista y'abalonzi, Joseph Mubiru nga ye kalondoozi w'ebyokulonda mu FDC mu divisioni y'e Lubaga tasobodde kutubuuliramu. Abantu bangi sisobola babalawamu kubakuba osanze seetegese kubabalawamu naye gaye abantu bangi balonze kuba buli abadde mu regista alonze. Bwe tweyongeddeyo muluka gw'embuya awabadde okulonda nawo tusanze waabo bokka abakoonodde agafo ne batutegeeza nti abalonzi bagenze eddamu. Olwaleero lunaku lwa kukola. Abantu bagenze kukola bintu balala. Tusabye omu ku balondeddwa atulage ku kaade kakasa nti munnakibiina kya FDC n'atamattamamu. Kabeere muno mwene bbaaka. Kerabiddeyo nakyusizza ensawo. Tukalimu. Era ndi FDC. Omulala abadde Richard Nva Nnungi eyeewaanye nga bw'alondeddwa enkya yaleero abantu abangi mu muluka gwe Luziramu. Zekiya person alondeddwa mu muluka gwe bayita Luzira Parish. Abantu baze 15. Ni b'ensimba ku mugongo ne bannonda nga sevuganyiziddwa. Kyokka tutuuse Richard Nva Nnungi w'agamba nti waalondeddwa. Abatuuze baawo okulina omukuumi w'ekifo ekyogerwako ne bategeeza nga bwe batannalaba ku kulonda mu kifo kino. Era alimbye addayo okulonda tekubaddeyo wano e Luzira ku kyaki okw FDC tekubaddeyo. Era nza kulira ebyokwerinda byagunda eby'essomero lino eno naye wano eno ku kyaki wano eno leero tunalabawo bantu bonna bonna. Waliwo n'atutegeezezza nga bwe yakubiddwa essimu eggulo limu ng'eri abamubuuza oba nga bamuwa ogufo. Omwami yankubiddeko jjo n'angamba nti twagala okuwa ekifo obeere wayusi wano mu Luzira. Ne njogerako ne mugamba ekituufu amazima ekifo naali kikkiriza naye baneetaaga okumanya kuba ekibiina mpuli emivuyo mingi egikirimu essaawa zino. Abagamba nti balonze batutegeezezza nti bagoberedde ssemateeka wa kibiina awa ssentebe w'akakiiko obuyinza okulangirira okulonda mu kibiina so si muntu mulalamu. Era ayina obuyinza ku by'okulonda ye chairman wa commission wa FDC ne committee ye era bwe tugendera era tugenda mu maaso. Kyokka yo mu bitundu ebirimu obuwagizi bwa FDC obw'amaanyi nga Kasese tutegeezeddwa nti teri kulonda kubaddeyo okusinziira ku bakulembeze b'ekibiina. We can't have an election where we are having fights taking place there and then. We must guard from the confusion at Nejana Kumbi which is unhealthy not come and affect us here. Ne Masaka saako lwengo okulonda tekujjumbiddwa. Abatalonze tebalina musango. Abalonze tebalina musango kubanga ekizibu kiva ku mutwe. Okutwaliza awamu abalwenga abamu tebalonze wabadde ebyalo nga bina abadde bitandise okulonda. Naye n'okulonda kwennyini ebikozesebwa tubaze situbiina. Ogenda kulonda omuntu owandiika mu mpapula. Patrick Senyondo, NTV ku ssaawa emu.